وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجتي والله سبحانه وتعالى ربيرا أتندي بنا متندونغا مرونجي إرانغا مجوفو أغتاريمو ببونا ودوبو كندي فونا مسابو وجتي والله ربيرا أسوكسا سرقوني منين بجي كمباكوي محمد صلى الله عليه وسلم الله تمسابا تغبيرو برونام اتغبيرو كمتيا وبيتو وزي اتيرا اتغبيرو نوبو غاقو برونج Onomwalimu Shafiq Nuru yalaziyo. Oyo mumulaba awo naye nze mutabani wange. Allah tumusaba bafule. Abaana abalungi abalongoofu ate bafule bamukisa. Oluvanyu marwafe ayinza okubanga tomanyi naye ababaana product ya kasawo aje bava nebajja enamagoma mpaka kusini ya 6 olwaleero bali mu nsi nga naffe tukyalimu ate ng'abalala muffe Allah abajeemu kale amasomero ago gatandikawo mu mwaka gwa 2022 mutandikira second primary nga nno tugulubye nammwe abantu abakulu nga mutufuukidde ekizibu migo migo tujja kusoma ati tujja kusoma wanu temujja kusomerawo wanu tujja kusoma nebirala webitu byali bingi na sallallahu alaihi wa afia bimutu gamba tetubitegeera tetwakula dda mutuveeko netugamba nti mutu amenyeka n'abantu abakulu ngaako wanyo oboli yao atandisewo essomero n'atandika n'abaana abato oboolyawo asobola okubayigiriza enzikiriza entuufu n'abasomesa obusiraamu bwamanyi nti bwe butuukagana n'ekitabo kya Allah ne sunna oboolyawo Allah n'abajjamu kwe kutandika primary ye kasawo neyatuwa ettaka eryo yatuwa eka 10 naye miskin Allah naye yamujjulula alhaji Nuruddin naye Allah yamujjulula omwaka gwa 2006 primary eyo lwetuuka ku P7 netugamba nti abaana bano mulowooza tubatuusiza we twagala etugamba nti nedda tebannaba netufuna tugamba nti tugende maaso nabo Allah baba tuwadde obusobozi Allah natusaasira netufuna musajja mukulu Nuhu Nabwaga wali namagoma natuwa eka 2
Netugamba tutandikewo secondary n'ekibiina kimu. Abaana abo ne bava e Kasawo ne bajja Namagoma ne tugenda mu maaso ne secondary. Wakigendererwa kya kufuna bantu bafaanagana ng'ono abadde wano. Walillahi alhamdu wal minna. Bwe tulabanga olwaleero basobola okubaako ne kibasomesa. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abawaffaqe ne ilmu egasa, abagase n'ebyo byabayigiriza nabyo, abongere okumanya n'okutegeera n'ebigendererwa ebyo bisigale nga bituukirira mu masomero ago ebbanga gwanvu insha'a rabbul ka'ba. Kale nno olwaliro bw'otunula nga ba Abdul Karim ba Abdul Hakim betwagendanga nabo ne tukola obwa senior porter, ebyokuziba tetubimanyi naye twaweerezanga ne mukuba ebikalu. Abdul Hakim oyo yansanyusanga nnyo nga alina engeri gy'akindikiramu ekkanzu n'aweereza obukalaayi bw'omusenyu. Olwaleero bwe babanga abaana bwe batyo bafaanagana nga bali tebakyali mu nsi, tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala abongere okumanya ate abafuule ba mugaso eri obusiraamu n'abasiraamu. Tugenze ndowooza tukulaakula ndaba ne katabandi kange wano ka Abdu Shakuru kaakano kano kenabadde njogeraku ka kutola salaamu. Kako kwe bakayita Abdu Shakuru kako nako bakazadde ndaba. Naye nako kasomye kati kamaze saalitha thanawi au ke bakutte enamumwona salafu nga bali ku hafula naye kako bakatadde alhamdulillah nakuwekalyawo masha Allah. Kale nno tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abaana abo abayigiriza okumanya okugasa ate abagase nako ate abafuule ba mugaso eri obusiraamu. Mu biseera bitono nnyo baganda bange eduniya etawaana, eduniya etawaanya. Ndaba abavubuka bangi wano naye mukkirize mugaane eduniya emenya, aduniya taabu. Abakyala mukiwulidde namugwanya ngambye nti aduniya taabun, ensi etawaanya. Abawala abato, abavubuka abato, mumanye ti aduniya taabun, eduniya emenya. Abantu abakulu Ahmada tomusanje obwenyini bw'eduniya taabu era mmwe mugiwuliddemukko. Abantu abakulu eduniya mugikola mutya? Mugiwuliddemukko, duniya emenya. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله يتولى موتو بانغاليو نا نجا جاكوبيرا مكوميني كم كتاوانا. سئمت من تكاليف الحياة. متونتو ميومو يا غامبا انتي. بوري دانكو دي مكوو. Kubisomoza by'obulamu bw'ensi
ناقامت ومن لا أب له لا أب لك يسأم إرادة رموت واتينا بزد يلي يوغيراكو أبو يغالو وطو يغالا أتيكو كمانيكا أتيكو أمينيكا أكوا فالدنيا تعب الدنيا نوبرام بوايو نبي تامبرام ويو emenya bweto bwefaanagana olina okulaba nga bano batabani baffe bakedde nnyo kubeera nga babeera mu mbeera ezifaanako bwe zito olaba abaana abato masakin ng'ebakedde bawala bato naafuna omusajja naafumbirwa netandika okumukuba okuva ku olwo n'okasanga kanyabo nga kakanduse eduniya ekasika hathihi ya duniya duniya bwetu bwefaanagana ejja kukandula osanga omuntu omukulu naye ng'emusise nga naye ajeeko okukola siraje otuula bwoti nogati naye eduniya mata raha omuntu anaafuna ddiko ku kalembereza wallahi lladhi la ilaha ghairu okanoonya nekakola kati nekabula ekyokubiri addiinu saab addiinu saab baganda bange banyinaze abavubuka abato nammwe abantu abakuze n'abakadde eddiini ekaluba okola obusiraamu kukola kutya okola obusiraamu kukaluba okujjako oyo allah subhanahu wataala gwaba abugondeza naye obusiraamu bukaluba inna sanulki alaika qawlan thaqila allah yagamba omubaka we namugamba nti ngenda kukuzaako ekigambo naye kizito obusiraamu buzitowa tebwagonderako bakulembera aye tebujja kugondera fe baliwo ate n'abalajja oluvannyuma lwaffe tebajja kubusanga nga bwangu yujibuni kinsanyusa ekigambo kyaba banu israil kyebagamba musa bamugamba nti uzina min qabli an ta'tiyana tubadde mu kusoomoozebwa okw'ekika ekya waggulu nga tonnajja gye tuli allah yali yabagezesa ne firawuna yudhabbihu abna'ahum wayastahiyi nisaahum ng'abakolako ebigambo ebinene ne babeera mu mbeera eyeegomba kyoba balifunako obuweerero luli kyolunaku nga bafuyeeko obuweerero obuweerero allah bw'asindika musa bilwahi najja fajaala yaduuhum ila tawhidillah n'atandika okubasomesa n'okubakoowola okumanya allah n'okumwawula ate omusajja n'abeewerera buto agati la uqati'anna aidiyakum wa arjulakum min khilaafin thumma la usallibannakum fi judhuuci nakhli nabaga nti wala ta'lamunna ayuna ashaddu adhaban wa abqa
mumukoze eki aya kati mumuvudde ko kati mugayi mugenda kumukiriza Katonda wa Musa kati nze muvudde ko kale bwemba mbadde mutwala nti bya muzanyo kati nkyusiza mwekola ngenda kubatemako ngatemako dio netema n'okugulu okwa kono bwetema omukono ogwa kono ngatema okugulu okwa dio gwensobodde okubamba mu stesoni nja kumuwanikaawo mujja kumanyani alina amaanyi sakira bagamba nti wamibadi maji itana kaate n'oluvannyuma lw'okubeera nga tufuuse basiraamu tukukkiriza aye tugenda kwongera kubonaabuna bizibu olabanga embeera era neyobukkiriza naye bakola etya naye ng'etandise kubanyiga nasalu llah alafu walafiya obusiraamu buzibu abantu bwe baasiramuka emakka bwakomekkereza nga bwoba osiramuse eitha oluzinga obulamu bwo kam kutila bameka abattibwa fi lahdi lmakki olw'okubeera nti basiramuse kusiramuka kwabwe kiwalinga kutegeeza ku luzinga bulamu abaasobolanga okuwonawo nga kitegeeza kwekweka kyategeezanga kwekweka kubeera ku busiraamu nga kitegeeza kukola kutya nga kitegeeza kwekweka abaala okwekweka kwabalemereranga kyategeezanga kuwaŋŋanguka ng'oteekeddwa kuva makka onoonye gy'olaga ewalala okuwaŋŋanguka kwategeezanga kuleka mabega mukyalawo kwategeezanga kuleka mabega baana bo kyategeezanga kuleka mabega bazadde bo n'otambula otyo saate kyategeezanga kuleka byanfuna byo maaliyo n'otambula otyo kullu dhalik ebyo nabiraga bukaluubirivu bwa busira oluvannyuma lw'emyaka 14 abantu bali e Madina mbu bafunyeko obuweerero oba oliawo ati Allah najja abateekamu ibaada enzibu ey'okwerwanako ya qital udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu kati mbakkiriza kati sawo yakwerwanako kyabasindikamu kitegeeza kulekayo bulamu yuqatiluna fi sabilillah fayaktuluna wa yuqtalun kyabasindikamu kitegeeza kuleka bakyala baabwe nga bamulekwa bannamwandu abaana baabwe naye nga tewaliwo buddu wabula kutiba alaikum alqital wahuwa kuruhun lakum kyabuwaze teriyo kweyagalira nti ayagadde agende atayagadde takola atya aa olina kugenda otuuka eyo embeera nenyinyitira nga olaba bakutwala nebagala okudduka bw'okyukira ku bukongo ku businziiro byo bakutte adduka bamutte nywererayo bakutemeta ensingo yo al islam saab obusiraamu bwe butyo bwe bwali era bwe buli buzibu butuka ekiseera nga bulina muguriyat nga bulina ebirabankanya n'ebisoomooza nga bikusika okubukujjako ate nga allah subhanahu wataala akukakasa kubeera nga wakati mu bisoomooza allah ayagala kusigala nga gwe obuliko
kibuga muwangalira kyonna abakazi bayita bwerere. Ate ya Allah yagala obeerenga webikiridde. Wewangalira abantu bonna bali ala lfujur ekyoyolefu mubwononefu. Ate gwe Allah subhanahu wataala ayagala obeere ku taa kumugondera. Abantu bwebityo bwe bifaanagana. Kati obeera mu kiseera nga okusoomoozebwa ku busiraamu kuzibu. Ombaka sallallahu alaihi wasallam kyavaga ti yaati ala nnaasi zaman omunebe kujja kutuuka gy'oli gwe nga alqabidu ala diinihi ng'omuntu okwekwata ku ddiini yo n'ogamba ti nedda nja kusigala nga ndi ku kino eno ye ddiini yange gano ge mazima guno bwe busiraamu eno embeera Allah gy'ajagala mbeereko ng'okubikwata kalqabid ala aljamra nga okwata n'owulira nga akutta eryanda ly'omuliro mu ngalo. Fama baaluka man jamaa baina al amrain olaba otya ate agasse wakati w'ebibiri agasse wakati w'obuzibu bw'edduniya emutwala ate n'obuzibu bwaki n'obuzibu bw'eddiini ye. Obulamu bufaanagana butya obwo? La shakka bukaruba. La shakka shi'ita am abait. Obulamu bufaanako bwe buto bukola butya bukaruba. Saasira abalenzi abato nga bwe batyo bafaanagana baina adduniya bali wakati w'edduniya n'okusoomoozebwa kwayo n'obujiji bwayo ate ne babeera wakati w'eddiini n'okusoomoozebwa kwayo. Aqulu lakum barakallahu fikum diini efaanagana bwetyo n'ensi efaanaganako bwetyo yeetaagamu ataawun yeetaagamu okuyambagana okubeera ng'omuntu ayita muyo. Embeera eyo yeetaagamu okuyambagana omuntu okubeera ng'ayita mu mbeera eyo. Hatha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tunuulira mbaka sallallahu alaihi wasallam ng'abuuza ng'emutwala ng'awulira bimukabiridde naye agamba ti mayuwiini ani ampambatira ani anyambako hatta ubaliga risalata rabbi oboolyawo nsobole okutuusa obubaka bwa Allah subhanahu wataala bweyamba nsobole obutuusa eri abo gye byansindika. Mayuwiini ani anyambako nga rasulullah yabhasa ala muinin ngombaka wa Allah anoonya amuyambako okusobola okubeera nga atuukiriza kino. Wa qablahu olubereberye lwe tunuulira Musa ng'asaba Allah kati byontikka nga buliya bizitowa amuga ti waj'alli wazira min ahli Allah wange mpaayo ani agenda okunyamba ku bino. Almasuliya obuvunaanyizibwa bunene buzibu tebwetikkika. Ya nansi baganda bange banyinaze bavubuka abantu abakulu embeera yeetaagamu okuyambagana kyovola banga Allah okugamba mu suratul asri yagamba nti illa alladhina amanu wa amilu salihat yagati watawasaw batekeddwa okubeera nga abakulu balaamiragana. Olinako akulaamira olinako akubiriza kuki watawasaw bilhaqi agati Abubakar nedda wadde bikutwala naye nywera kugaruge mazima tugume nywera kanuge mazima. العبد يحتاج الى من يصبره ومتو يتاغا اليويو امكوبيريزا اوكنيويرا كومازيما اما بيغا واريو اتشافايو تشابا اصحاب الاخدود ابا باسمي بويبينيا
kirimu okutuuka nga omwana anyweza nnyina nga todda mabega bwe kiba muliro tugugwemu todda mabega okunywera ku mazima kizibuwalo kukikola obwomu kizibuwalo kikola obwomu wetaaga ko mani yuinuk wetaaga kagendo kuyambako wetaaga ko anyagendo kuyambako wa min huna mumbere eno bwaberango mbaka sallallahu alayhi wa sallam tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri allah yagala mulio mwokubiriza kubiriza munno agumikirize agondere allah subhanahu wa ta'ala allah yagala omuntu abereko munnamu kubiriza agumikirize areme kujemera allah subhanahu wa ta'ala allah yagala omuntu abereko munne amunyweza wakati mukusomozebwa kwesi akugambe ti ya ayuha alladhina amanu sbiru wasabiru warabitu isbir gwa nyini gumikiriza wasabiru ateba akune gamba munno tubgara wange nywera tosese tukanno biro byetaga mu okunywera no gumikiriza togenda yojogena nedda joraka halak joraka kuzikirira togenda bebani aba bakole ebyo bebani aba bakole ebyo abantu bemulaba abasomesa betaga kaba bayamba nesi jabogera ko nyo mulime kulowooza nti mbagamba kuyamba nze naye abantu abasomesa beetaagako ababakola batya ababayamba illa aantumuhum eitha mbayambyeko naye abo basomesa tebajja kusobola basomesa bonnaaba tembayambyeko mumbeera ez'ensi we bakaluubirirwa mu nsi bano balenzi bato bano bazakiyu bano babubakari bana bato abo bashafiki allahumma okujjako mbayambyeko naye okusomozebwa kwe basanga kuyinza obalemesa mulenzi muto yakawasa omukyala balina obwana bali mu muzigo ate alina okusoma ate alina okusomesa illa aantumuhum okujjako nga mbayambyeko bayinza obisuulawo bino من يؤويني أن يابا يابا حتى أبلغ رسالة رب من يؤويني أن يابا يابا كبان توانو باي ميرو بتموسي يجا جنو كسمساتو كياتيا يابا سمساتيا يابا سمياتيا Ombaka sallallahu alayhi wa sallam yalina abamuyambako abatali bakufuka amirira wabula abamutunuulira nga obutunuulizi nebamanya nti alina obwetaavu nebamuyambako okubeera nti obwetaavu obwo abuyitamu obwensi n'obwetaavu obwa daawa n'asobola okubeera nga abagasa ama antum abataagala kumanya babasomesa bawangaala batya babeerawo batya Bora itabata mkusomoze bwa kwensi kuno. Allahu musta'an. Aba sijabwa lwa konyo. Aba fumbo mwe. Amutu wa ino mwami ya ino mchala. Okuita mkusomoze bwa kwensi eno. Amutu yeta agako mchala. Aba atuwa no abasajja bwe mulaba. Bwoba oli mukyala ng'obeera waka bwe mbanga muyiseeko mu bibuga mukozeeyo ku busente mulabyeko okusoomoozebwa kw'omuntu ng'anoonya sente nga tazifunye ate ze mukoze ziba zammwe naye era mudde ewaka ng'ova ku mulimu ate n'osaba ezaakameeza kiregeeza ezammwe zammwe naye temutegedde nti abantu bano basoomoozebwa beetaagako omukyala betaka ko mukyala azo omuntu
abasajja betaga kaba kyala abazaba abazza abantu ne babakakkanya wakati mukusomoza kwe bayitamu adunya laisa sahalan omutu ajja mu kibuga n'avaamu nga bwe yazze nga tafunyemu kikumi naye nadda ewaka n'omutwalo nga agweweze bweweze ku munne nakati po omutwalo ogonzireeka tunalaba enkya mutegeera embeera eri mu nsi omwami w'obwajja najja n'omutwalo bulijjo nga ajja na mitwalo ebiri fahamani muli abategeera nti embeera ekyukamu ku muntu oba muli abo abakanda obukanzi leeta leeta fe twagala sente tulina kino atuniya taabu وخلق منها زوجها الله يتوند ومشارة نام توند مكمجة مسجة نام تراو آدم لضيق الحياة ومام كفونا ولزبوا كوينسي نوبرام ومكزونا برينجر أوروتي ليسكن إليها سجة ودير يوم شارون أبيني نام تمين كزام كالكاني لا تكونين تمونجرا ستريس كو ستريس ابوت بادي ستريس تعبا والله الذي لا اله غيره ابانت تعبانين ابانت بارين كتوانو كتيكيتا وكو نيرورو تشيجي مبلينز اوكويرانغا مكندرزاكو كوبوزيتا ابانت وبيتيسي موتشاري باتيارا وبانا مولينزي muri bakyala oba muli bizibu mwesungusula bi adina al asbab nsonga ntono nye bajja mu mbeera ani nga mutebenkevu bwa mwamiwe ani mumwe nga mutebenkevu bwa mwamiwe kikye mukoze omuntu yeetaagako omukyala ategeere ensi bwefaanagana n'abeera ng'omuntu bwakaluubiriddwa ebweru nga bwadde ewaka afunako obuweerero naye omuntu n'akaluubirira ebweru n'atya n'okudda ewuwe sikya abasajja sikya abakazi mwekka n'abaami abakazi abo nabo balina ebizibu biyitirivu nabo basomoze bwangaffe abaffe buli alina omukyalo omuyambyeko okuyita mu buzibu obu bwalimu obukaluubirivu bwensi nabwo bubatomeranga butukola butya bwe bututomera naye ddala omusajja aliriddawo ayambyeko ku mukyala we okulabanga embeera at least emukkakanirako ani ayambako omukyala we omukyala yenna yeetaaga omwami amuyambako okulabanga ayita mu kusoomoozebwa n'obukaluubirivu bwensi naye ate ffe kyetwasinze okukoowa buvunaanyizibwa obwo nambeera eyo toyagala kumanya toyagala kumanya ate ali mu makaago ediini eno mukyala wo bw'atakuyambako ku yo n'obeera birala nga naye ali birala ekaluba nnyo ediini eno omwami bw'atayambako mukyala we ku yo
ekaluba nnyo naye ati Allah yagamba ffe nti ku anfusakum wa ahlikum nara ku anfusakum gwayina okuyamba ku mukyala wo olabire bawone batya omuliro gwa Allah subhanahu wataala naye embeera gye tuwangalira mwesika buli omu kumuyiwa mu muliro oyambye otya ku mwami w'okuwona omuliro gwa Allah oyambye otya ku mukyala w'okuwona omuliro gwa Allah omuntu yeetaaga gwaba muzadde yeetaaga omwana amuyambako oyambye otya abazadde bwo ku takalifu lhaya oyambye otya abazadde bwo ku ddiini yaabwe omuzadde oyambye otya omwana wo ku kuwona omuliro gwa Allah ya bunayya rukam maana wala takun maa alkafirin mwana wange ozikirira oyambye otya abaana bo okubeera nga tebabula na bubuze buli munsi muyambye mutya abaana bammwe okubeera nga tebabula na bubuze buli munsi muyambye etye mutya ku baana bammwe okwenganga challenges of life okusomozebwa kwensi okweddiini kuyitirivu n'okwensi kuyitirivu muyambye mutya abaana bammwe tasobodde kuyamba mwana wo kufumbirwa musajja gwayagala banaku naye baagalana toyina yawa hiira lukwe lwonna lwosobola kuluka nosobola okubayamba ne babeerawo obalese ensi ebatwale nga bwerabe bwemazeewo bwonna bwetyo bwe tubalese naye nga tosobola naye endowooza mbi nabutafumiitiriza komaze okusoma ebyange naawe biwedde biwedde bitya hatha bunuka ono mwana wo omuntu yeetaagako owooluganda omuntu yeetaagako muganda we ddala nga bwe bazaaliganwa amuyambeko wallahi eddiini egondako mu famire nga mukkaanya ku nkola y'obusiraamu bigondako byanguwamu wajaalli waziiran min ahli haruna ahi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira yasaba mwana wa nyina kati haruna ahi allah njagala haruna oni mganda wange huwa afsahu minni lisana fa arusiluhu maa yarid an yusaddiquni mumpe tugende naye nga ffenna tuli ku buvunanyizibwa bwe bwe bumu hadhihi ibada anoonya man yusharikuhu fi libada fi nubuwa yafuna mwana wa kitaawe lima la tataawanu maa akhik lwaki tukolagana ne muganda wo ala lhuda ku buluŋŋamu ye lwaki tukolagana toyambako muganda wo ku kusoomoozebwa kwayitamu okwensi lwaki muganda wo bwakusazeewo okukukwatako n'okukuyambako ate gwe lwaki osalawo okumukosa lwaki okosa muganda wo omuntu yeetaaga amuyambako wataawanu ala albirri wattaqwa twetaaga man yuinuna ani agenda okutuyambako ala albirri kukuyisa obulungi n'okukola obulungi mu nsi muno sa ate waliwo omuntu weyeetaaga man yuinuhu ani amuyambako ala ttaqwa kuti allah subhanahu wataala amurani finaani songa bbiri albir okola obulungi kwetaaga ila man yuinuk kwetaaga ani akuyambako
Atakuwa okutia Allah kukweta azani yaku yambako. Wala abdu yahtaju ila sahib. Toina wa Uganda. Neweta agayu mkwanu guwa. Ma aana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala al-amrani. Kusonga birite. Ombakati ya yambi wa mutu yenna. Kama aana hu zawjatuhu. Khadija. Nga mchala we Khadija wa yamuyamba. Value. Yamuyamba mudini ye. Mchisera. Bwe yafuna faza. Okutio kwa chikacha wa gurubidaya tanubuwa. Yakuma wawaka. Ngaba mnyize. Emera jatu se mutajira wa kumbura mubwe. Nakuma wanga atide. Haka mchara we mbikiridam. Funyo kutuwa moze bwa. Obodechi. Haka timbutufu emera jefunye. Ya yamuno onyezani anayogera kona ye amuze na mutware wachi kojawe na waraka ibu na ufani yogera kone mutamani uo ngana nikafunyo kusomo ze wa musi azaba azamukwano kwe mune asomora kuhita mkusomo ze wa kwaimu tiyakuma okuo. Ya yarina mwaka sete na yanga omwami embera yeyo. Ezamwe zamwe. Niyo unakurumu Aisha aba alagenyo obwagazi na chitu wala tugene na omwebei. Kakati ya Rasulullah vakuru Khadija. Yafa mukadde ya tukano gambati. Owechi munechi miufu. Ekitegeza ati amanyo gonna gamu kuva mukamwa nasigaja kibuno ekati tebekera ne mbyuti ne tijujuru katonda kya kuwadde muto ati nawo boboyo gero gamba tinze singo kwagalwa joli kakati ati buli kasera Khadija buli kasera Khadija toka yemkati ma abdalani Allahu khairan minha Allah tampanji sizanga singa Khadija ndikana awe tutanga yokubyogera tomusinga omufumu peko. Niya mkati lakati nafaatni bimaliha. Oyo mkazi ya ambeli na wune senteze. Nafaatni bimaliha. Yanga sane senteze. Hina harama ni nasu amwalahum. Mchisera abatu ngateri ya mpa senteze. Gumami wone buwaveda. Buli jazi kuwano. Fana ku, na yeto inza kujano gati. Mami wangalo mikano kusomoze wa. Nina ye kumiriri no. Ditu yise wanuwetuli. Nga jituwa kwa waga yae. Ati mwaga kwa wateja muwera. Yes haba yae mwaga kwa. Na yate temufudeyo. Nafahati ni bimari ya. Yanga sani senteze. Mutisera anga sirina anga titeri ya mpa. Ono mukazi. Maana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mithra sahibai. Tariyo ya yamba. Mubaka sallallahu alayhi wa sallam. Anga mkwanu guate mkodomiwe. Abu Bakari Siddiqui radiyallahu anu. Tiyabira anga nabweta abu. Mkodomiwe na amanya. Okuja konga mkodomiwe gati. Uwa kasita. Naye mwe abana bamwe bali je bagenze naye tosobola kuyita mukoddomi nomukati wanga muri mutya oba manyi bato bwe batyo tebali na masaki ni baguruba gwo tudde kushukumi kusente kazi abo bakari jangu obuka dobo bubiri mugene mu bwegase munoto mugamba ati wabadde wabula ruwa noli akalo bayito okugato oyita muwarawo kwata mugenda. Elama le astame kuba. Sente tata siye ya kuwa. Oya wayamba kumwana wejari. Basobolo kubela uwa imirilewo. Ate kudini ye. Ye yabela anga kurusegele wano.
Kumbaka ina kwe yewu na ganyana ye kini ye. Tukose tutia. Umar ibn al-Khattab wate wafana gana. Man yu'inuka ala dinika. Hal laka sahibun. Oino wa mukwanu nga yu'inuka. Akuyamba ko. Gwoyna mukwanu kuku oyamba ko. Nomanyati Ismail nakuzino. Nedda batwalenga mubuli wiki njagala kuanja kuanga Ismaila onako ruwa kusatu njapo kuliranga kilo ye nyama no wangala nakabale munaku otman niye kino ya akhir karim okisobola lima la tu'inuna ba'dukum ba'da wote munyamba ko bannam إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه الله يامبو موتو بانغر يامرانغر موتونا روزا كوباني بكتي بباتي مانجة توكي لغا توكي ليلو موتواري وافلان نويتو موزي نورا بانغة باتي ميتوكي دالا إره موتواري وافلان أما نحنو na yesi jeko mokuongera kuva mu baraka ebileta baraka muyo bia yongera bunji mantu ayin ani goyamba mukuyita mukosomoze bakwensi ani goyamba ku ani goyamba lwacho olinda omuna kugomanya mukwano gwo lwacho mulinda amale kusaba lwacho amale kusaba dunia zibu bagada bange okuja kunga tuyamba kanye muyo edini zibu bagada bange okuja kunga tuyamba kanye kuyo bizo kutule mokugusa omuntu yetaga ko sahib yetaga ko womukwano amuyamba mutambule yo munsi omuntu yetaga ko womukwano amuyamba mukutambuza n'okuyimiriza w'eddiini ye ebyo tubikomya ndabye ebibuuzo leero mwalese bingi na katulabeyo bye tunasobola insha allahu tabaraka wa taala أقول مستعينا بالله ensonga z'ekikyala ekitegeeza fil hayd zemuyita periods arafu omukyala bw'abanga ali muzo akkirizibwa okunaaza omufu n'okumusaalira aqulu musta'inan billah wal ilmu inda allah simanyi okujjako omuntu yenna omukyala ari mu nsonga ekisooka omusiraamu yenna abeera muyonjo era abeera mutukufu dauman banga lyonna omukyala yenna omusajja yenna omuntu nga musiraamu abeera muyonjo ebbanga lyonna yagamba muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti al muslim la yanjus hayyan wa maita omusiraamu tabeera tabeera najisi tabeera mukyafu abeerenga mulamu abeerenga muki abeerenga mufu kati okubeera kw'omukyala muhayidu tekitegeeza bukyafu bwe wabula asigalanga muki asigalanga muyonjo naye
obusiraamu bwina bye bwamuyiziyizaako byokka ebyo bye bimuziyizibwako naye ekitali ebyo asigala nga wabuki asigala ng'embeera ye ng'ali mu haidu teyina njawulo ku buyonjo bwe n'obutukuvu bwe ku mbeera ye nga tali mu haidu amma ahlul jahiliya abantu abawangalira mu mbeera eya jahiliya ey'obutamanya balaba nakusu balaba obukendeevu kukubeera nti omukyala ali mu nsonga era bakadde baffe emabega eyo ng'ekiyungu bwe kibeera nga kya maama n'agenda mu nsonga nga naye ekiyungu kikyuka n'abeera nga tafumbira bantu mmere tajja kufumba mmere y'abantu lwaki ali muki ali mu nsonga waliyo abantu ng'omukyala bw'abeera mu nsonga nga tebabeera naye tebasula naye era awo wava ye sababu nuzulu ya aya yasalunaka anil mahid esangibwa mu suratu lbaqara bakubuuza ku mukyala ali mu haidu eyali mbeera y'abayahudi abantu bano abava emakka bwe bajja emadiina emadiina yewali abayahudi basanga abayahudi ng'omukyala itha habat bwagenda mu nsonga lam yuakiruha nga tebalya naye walam yutajiuha nga n'okusula naye tebakola batya tebasula naye eryo emakka babadde tebabimanyi babisanze emadiina nga waliyo embeera efaanagana bwetyo mu bayahudi bwe batyo balowooza nti omukyala ono aba ayina ebikyuse ku ye kati kyebava buga ti katukole tutya kati mwe mubeera n'abakazi nga bali mu nsonga ati kwe kujja eri omubaka sallallahu alaihi wasallam ne bamubuuza ti omubaka wa allah abakyala bano nga bagenze mu nsonga biba bitya allah subhanahu wataala kyava assa aya eyo n'atuleetera ansana nga ti qul huwa adha faatazilu nisaa fi lmahid bavuunula aya munzivuunula eri direct ega nti qul huwa adha bagambe nti ati babuuza ku mukyala ali mu haid bwagamba nti banukula obagambe nti huwa adha osobola okugamba nti kyenyinyalwa naye kyenyinyalwa kikyayogeddeko mukyala yennyini oba waliwo ekyenyinyalwa ekirala huwa adha kyabbeeyo okwetegereza awo mahid agenze mu nsonga mukyala ansa bweze egambye huwa ennyukuta eya huwa tekozesebwa ku mukazi fi larabiya ennyukuta eya huwa tekozesebwa ku mukyala onaga nti okujjako nga mumbejja kalibalak kati huwa allah kyeyali asongako nti adha kyenyinyalwa kitamwa kibi bwogenda okukinonyereza addamu allah yasonga ku musaayo gwa haid ekitegeeza teyasonga ku mukyala yenna avaamu ali mu mbeera eno wabula yasonga ku ekyo ekimuvaamu n'agamba nti adha kyenyinyalwa era kikyafu wa fiilan era ddala mazima haqan nti omusaayo ogwo adha kubanga guno n'olusu lwagwo natinun damun natinun musaayi gulina n'olusulu ki olusulubi era si mulungi gwakuwunyiriza ne kala yagwo adha kala yagwo si ya musaayi wabula tamiru ila sawad guba okuva mu red negugenda muki mu mbeera eya black
ekitegeeza nti gwakyuse ne guva ku mbeera eya bulijjo ey'omusaayi. Kati Allah gamba nti adha omusaayi guno mubi era ddala mubi. Bwogenda mumaaso naga nti fa'tazilu nisaa, mwesamba abakyala fil mahid, mu kiseera nga bavaamu omusaayi. Ogwo omubi bwe kibeera bwe kityo, senga aya eyo yasigala eyo nga tefunye interpretation ya mubaka, yandibadde enywezaawo eky'Abayahudi ti mubeesambe ekiseera kyebabeera nga bali mu mbeera eyo. Naye omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba awo n'agamba nti isnau kulla shay, isnau kulla shay, omukyala ali mu nsonga mukole naye buli kintu kyonna. Nadimonstratinga bimaana n'atunyonnyola n'ebikolwa tukole naye buli kintu kyonna. Kiki? Bakyala be, jukira naye alina abakazi. Era embeera eno oluusi ejja omukyala mu mbeera, olaba Aisha radiallahu anha baali bagenda mu hijja, bwe batuuka mu kifo ekiyitibwa Sarif fatamithat, omusaayi ogwo ne gumuvaamu. Baina we bawummulidde, Aisha n'adda mu katenti n'atandika okukaaba, ompaka agenda okuva ebweru ajje mu katenti kaabwe awali mukazi we, yasanga omukyala akaaba. Kyava mbuuza nti ate obadde ki? Nga Aisha n'anyega, owange kikigwanyiziira okaabira ki ng'akaaba? Ombaka kyava muga ti laalla kinofisiti aynoolabikukaaba lwakubanga ogenze mu haidhu gwe. Kyava muga nti bala ya rasulallah ye bwekityo bwekiri, yali anakuwadde bagenda mu hijja ate byonoonese. Kyava muga ti naye hadha shaiun, ekyo kintu katabahu llahu ala banati adam, eyo mbeera Allah yagiteeka ku baana baani ba adamu. Kati yakkaabizaaki mbeera erinnomo yabuki ya bulijjo? Yamuga nti aa, bwoba obadde otidde isnai kulla shay, kola buli kyonna, kola buli kyonna. Ekitegeeza nti omukyala embeera eno naye bakaluubirira nga mwera bwe yakaluubirira, paka omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yalaga nti embeera eno yabuki ya bulijjo n'amuzza mukyala we. Fahimtu? Kati omubaka mu kudemonstratinga okunyonnyola n'ebikolwa, Aisha agamba nti omukyala muffe abomubaka sallallahu alaihi wasallam kanat ihdana, yali ng'omukuffe idha hadat, nga bw'agenda mu nsonga omubaka sallallahu alaihi wasallam yamulagiranga antatazira, yamulagiranga yambale akaketeke obukoye obukete akakete mukamanyi, akakete mukamanyi oyogedde si bulungi. Apetayiza waki wamma obugoye obwangungu obwambalibwa omukyala awali ki, awali omwami we? Kano gwe nno bw'otabitwala mangu mangu otyo. Omubaka sallallahu alaihi wasallam ne Aisha baberanga waka waabwe nga baliwo only the two of them, bokka babeka babiri. Bw'otagenda mukyala wombwa yambala obukete nga mulina abaana, obukete bwamwe bwomba bwambala nga waliwo abaana, abwambalire eri wamuki, ayambalire eri mu kisenge mukumeesa z'abaana bamwe. Tegerekesa bulungi? Ama omukyala okwambala mu ngeri eyo awali bbaawe tekinasonga. Kati omubaka yamuga ti yayambala ng'omukyala bw'ayambala awali bbaawe mubakage gonna, era sallallahu alaihi wasallam fayudajiuha, ng'asula wakola atya n'asigala ng'asula webali. Ninako abaddu bemmanyi ng'omukyala bw'agenda mu mbeera eyo gati eyo sijja kudda mpaka bw'olitereera khata, era wamukubyesa gati owange nno ekisanja kibadde kyeru naye embeera yatabuse, kale nja kudda eyo lwenoonovaamu. Ya akhi lkarim, la la, omubaka sallallahu alaihi wasallam yasigala asula ne bakyala be
nga bali mu mbeera eyo ate nga bambadde mu mbeera yaabwe gye bateekeddwa okwambala awali aki awali ababbaaba awali bbaawe. Aisha radiallahu anha alaga obuyonjo bwo omubaka alaga obuyonjo bw'omukyala ali mu haidu. Aisha agamba nti omubaka yanzijangako egiraasi ey'amazzi oba ey'obutunda oba kwanywera fayadau faahu n'ateeka omumwagwe ku kifo wenyweredde wa ana haidu ng'ate ndi mu nsonga. Ekiraga nti akamwa k'omukyala ali mu haidu kasigala kati kasigala tekalina mutawaana omubiri gwo gwonna omubaka asuze naye vahimtu. Omubaka sallallahu alaihi wasallam aba mu muzikiti n'aba n'obwetaavu n'agamba omukyala Aisha gati kuba amaka gaabwe bwewabuukanga omwango bwotunodde eri ng'oli mu maka ga mubaka bwewabuukanga bwotunodde eno ng'oli mu muzikiti kati omubaka agamba Aisha ti nawilni al khumra owange mpa bambakiyita kitambaala baba bakuyita mukeeka twala tugende. Olw'endowooza eno etali ntuufu Aisha agamba omubaka nti inni haid omubaka wa Allah nze ndi mu nsonga gw'otuma ebyo byotuma yagati wa mpa byekutumye ng'omukyala yanukula ensonga emu nti ya rasulllah inni haidu najja ntya mu muzikiti nga ndi haid. Yamugamba omubaka nagati inna haidataki laisa biyadiki owange Aisha haidu watali mu ngalo zo mpagwe kitambaala haidu w'omukazi taba mu ngalo mpagwe kiki ekitegeeza nti engalo z'omukyala zisigala ziri ki tezirina nsonga akamule mutunda twenywere fumba mmere tulye engalo tezirina ki tezirina mutawaana omukyala ali mu haidu asigalanga muyonjo talina nsonga. Allahumma okujjako ensonga nnya nkiddamu ensonga nnya zokka ze ziriko obukakafu ezikyukamu Allah ze yajja ku mukyala ali mu haidu ebisigadde si bituufu. Ensonga esooka yali mu aya eyo fa'tazilu nisaa fi lmahid ombaka yagamba nti isna'u kulla shay illa nikah illa annikah illa alwatu beera ne mukyala wo mu mbeera yonna oba omujongo osuze naye oba omunywegedde oba okoze otya era haditha eri egamba nti kanat ihdana omufa bwe yabeeranga mu nsonga ng'omubaka amulagira ne yeesiba n'ayambala ennyambala eyo efaanagana bwetyo omwakyala gyayambala wali bbaawe riwaaya ziri bbiri emu egamba nti fayudajiuha omubaka n'asula naye riwaaya endala egamba nti fayubashiruha n'abeera naye mu mbeera ey'okuzanyazanya omusajja zazanyazanya nayo ne mukyala we nga naye ali mu haidu ekitegeeza nti ebikulembera sexual intercourse embeera y'okwegatta byo bisigala byonna bikkirizibwa ku muki ku musajja eri mukyala we ali mu nsonga okugjako inna nikah okugjako okwegatta kwennyini kyekyokka Allah subhanahu wataala kyeyakola atya kyeyajjamu. So ensonga esooka eziyizibwa ku mukyala eriko obukakafu okusinziira ku haditha eyo ne aya eyo yakwegatta kwa mukyala ali mu haidu ne bbaawe wahatha era ddala tekirina kubuusabuusa nti kikosa Allah yakigaana olw'okubanga kikola kitya kikosa okubeera n'omukyala mu mbeera eyo kisobola okuleeta omusaayi guno gusindika okuddayo mu nseke ate nga musaayi mubi nekireetera okubeera nga bwe guba teguvuddeeyo enseke z'omukyala zandizibikira fahimtum thaniyan omusaayi ogwo gusobola okugenda mu musajja era ne gukomekkereza nga kyegwakoze ku mukyala nga kyegukoze ku mwami okubeera nga akosebwa
Fahimtu? Thaniyan, nebakuwa tekukozebio. Okubera nga, abantu babera mu mbeera eyo, oluswa olwo. Olubeera mu musaayi ogwo. Omuntu bw'aluwulira, lusobola okutta omutima gwe. Olusulo omusaayi ogwo, lusobola okutta omutima gwo, ogw'okubeera ne mukyala wo. Allah subhanahu wa ta'ala, kyava atugaana okubeera nabo, mu bifo omusaayi ogwo mwe gukola gutya, mwe guva. Era ky'ova olaba, nga mina sunna, omusaayi ogwo lwe gukutukawo, omukyala bw'aba agenze okunaaba, abeere ne kakotun, bw'amala okwerongosa bulungi, mu bifo ebyo obuyitamu omusaayi, n'abeerako ne kakalifuuwa, n'akateeka mu kotun, n'abeera ng'akeeyisa mu bifo ebyo. Litaghyiri raiha, olw'okukyusa olusu luno, n'okulugobawo olubadde lukola lutya, olubadde luva mu ekyo kibadde kiyitawo. Osanga omuntu omwononefu nga ye ayagala kubeera na mukyala we mu mbeera ezo. Hatha khatau ya akhi lkarim, era kyabulabe gy'oli. Allah subhanahu wa ta'ala yakitugaana. Fahimtum? Hatha amru. Al-amru thani, ombaka sallallahu alayhi wa sallam yaita kubachara na bagamba ati ma ra'aytu min naqisati aqlin wa din. Sirabanga ko bantu nga balina obukendeevu ku ntegeera yaabwe n'obukendeevu ku ddiini yaabwe min kunna okusinga bakyala mmwe. Kyabayisa bubi abakyala era buli lwe bakiwulira baagala kuyomba naye temuyomba. Kubomba ka sallallahu alaihi wasallam bali be yakigamba baatwala obuvunaanyizibwa ne bakibuuza. Bamugamba ati ya Rasulullah, ma nukusanu diinina wa aqlina, obukendeevu bw'eddiini yaffe buli liddawa, n'obukendeevu bw'amagezi gaffe buli liddawa. Omubaka n'akinyonnyola era baasigala nga bamativu. Yabaga nti alaisat idha habat lam tusalli wa lam tasumi. Tekiri ng'omukyala bw'aba agenze mu nsonga alekayo okusaala n'alekayo n'okusiiba. Qaalu bala, abakyala ne bagamba nti bwe kityo bwe kiri ya Rasulallah. Naga nti fadhalika, ekyo nno nukuswanu diiniha, obwo bwe bukendeevu bwaki bw'eddiini y'omukyala. Era omubaka amala okuvaawo mu mulembe gw'abatabi'in, omukyala jabuuza Aisha radiallahu anha, namubuuza laga nti ma baalu lhaid takudi assawm wala takudi ssala. Lwaki omukyala ali mu nsonga, aliwa okusiiba naye taliwaki, taliwa ssala? Ekitegeeza nti ekyo mustaqir, kitebenkevu mu basiraamu, bakimanyi nti omukyala ali mu nsonga, la tusalli wala tasuumi, tasaala n'okusiba takola atya. Ombaka Aisha kwe kumbuuza ti aharuriyatun anti, simanyi oli munnamasaka? Aharuriyatun anti, gwabuuza ekibuuzo ekyo, oli munnamasaka? Abimasaka bayomba. Oli munnabugerere? Abebugerere wano webaliira bayomba. Kati baagala nga nti oli munnammende? Nedda. Aharuriyatun anti. Ekigambo ekyo lwaki Aisha yakibuuza aharuriyatun anti? Yakibuuza olw'okubeera nti waliwo abantu abaabuuzanga ebibuuzo ku nnambika y'eddiini mu mbuuzo etali ya bwesimbu. Bakhawarij beyawulira mu kifo bakiyita haruura. Bakhawarij abataputanga obusiraamu mu ntaputa etatuukiridde baawanga beyawulira mu kitundu ekiyitibwa haruura. Kati Aisha bw'abuuzibwa ekibuuzo kino kyamubuuza ti simanyi ova haruura, ova haruura Butambala.
jebe ya ulide na kuzino na mugama antila lastu bi hariuriyatin silva harura walakini asal na ye mbuza kutegera chava mugama antikana tusibu na thalik ejo chatu tukanga ko kumulembe gwombaka sallallahu alayhi wasallam ngari tulino mubaka nebwe twavanga mu nsonga fanu umaru bi qada'i sawmi ngatulagirwa okuma okuliwa okusiba wala nu umaru bi qada'i as-sala ngatulagirwa kuliwa ki swala chiwedde namgati o natambula nagenda kitegeza ati mubujulizo obwo bweyoreka mu ebintu bibiri ebirala nti omukyala ali mu haibu tasaala akutukana n'okusaala ebeera eswala ey'obweteeka oba eyaki eya sunna kakati wano mu kibuuzo mubaddemu n'okunzikirizibwa okunaaza omufuno mukola ki kitegeeza nti ekyokumusaalira kyo kiri biddawa kyo tekiriimu kiri out ebyo bimeka ekyokuna la tatuufi bilbait muhadithi ya Aisha mwagendera mu nsonga nga bagenda muhijja ya mugamba ati kola byonna byonna bikole ki bikole byetugenda mu Makka namugira mu kimu namugira ati ghayra alla tatufi bilbaiti naye tojja kwetoloola ki tojja kwetoloola Kaaba mpaka lwonootukula tojja kwetoloola Kaaba mpaka lwonookolootya paka ruono tukula ekitegeeza timubyata kolo omukyala ali mu haidu takola atya teyetolola nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala bintu bimeka bina arafe mulimu okunaza omufu omufu anaazibwa naki nangalo so omubaka yetugambye nti haidu w'omukyala taba muki taba mungalo naza gwabafu ngo mchara gaisho baka byagati na wili ni kwa alkhumra mpeti tambara change haibu tali muti tali mungalozo kale kunazo omufuba na munaza na ngalo nazo omufute chinachi te china mtawana era Allah ajakuwa empera zonna tegereke seburunji haibu tabera muti tabera mungalo za mchara ekisembayo arafi omukyalo ono yo Qur'ani ajikwatako yo Qur'ani ajisoma yo Qur'ani akola atya tugambye nti haidhu taba muki bwaba akwata Qur'ani ajikole ki ajikwata tewaliwo buzibu yo kujisoma haidhu omukyala taba mukamwa yeso balwacho mpaka yamunywegeranga tasobola kunywegera mahuwa najisun mpaka tasobola kunywegera najis na buchafu soma Qur'ani yoto ina mtawana nga njikute jikwate wala abagati bajikubikulire ngo jitadde wali ojirengera kulengezi abara ara yamba na giravuzi kaulun li ahli al-ilm akati soma jiwakwata mutwe ebyo nabigambo bigina abawalimu ababyogera naye si bituufu waliwo abawalimu ababyogera naye sibiki si bituufu lwaki obujulizi obwesembesebwa kubyo kubyo imma butuufu nga tebulaga ekyo nga aya yomusuratu alwaqia innahu la qur'anun qur'anun karimun aha fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun aya yontufu kubanga qur'an yonatufu wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal qur'an yoyonachi qur'an yoyonatufu amma obufu bubera mungeri jojesemeseza wojesemeseza watufu nedda eno qur'an aya yesemesebwa watali waki watufu fi mawdhi'ain mubifo bibiri ekisoka ekitabo ekyogerwako si Qur'an ekitabo ekyogerwako lawhu mahfuz
innahu la qur'anun karim eyo qur'ani eyo kitibwa mpaka tabaka kato eyo qur'ani siyeno tugameti eyo qur'ani qur'ani yenyini ino jina eyo qur'ani eyo chichi eyo kitibwa fi erimu kitabin awaliwe ebitabo bibiri Qur'anun Karim ekyo kitabo kimu fi enyukute ya fi kitegeza munda mulimi oluwalabu eraga nti ekintu kiri munda na tugambani tugambe nti Hasan fil masjid Hasan yarimu mu muzikiti kati Allah aga nti fi Qur'an yeno kitabo kisoka fi kitabin erimu kitabo ekirala maknun ekikumi bwa obutibibiri simanyi olaba nti bino bitabo bibiri nam bwamazina agamba nti la yamassuhu ebitabo biri bibiri kati kitabo kye kitakwatibwako wan ebitabiri bibiri kitabo kye kitakwatibwako ate kino kyekirimu kyo kitaddewa adamir yaudu ila aqrabi lmadhkuri damiru eno yamassuhu kitabo kye kisembye okwogerwako wano waliwo ebitabo bibiri kitabu maknuni yesembye okwogerwako ye lauhu mahfud tekwatibwako si kurani so ki lauhu mahfud tekwatibwako kino kitegedde tugende mautu estani almutaharun abakikwatako kino bebayonjo bebani abayonjo mmwe Ibn Kathir yagati laisa antum simwe mwe mulina obukyafu bwangeri yes mwe mukyafuwala n'ebintu bibiri imma mukyafuwala olwokuba muvaamu obukyafu ombaka yabuuza Dhahak namugamba nti ma taamuk mmere yoki gyekuwomera nagamba nti alaban amata n'enyama yeŋŋamiya namubuuza nti thumma yasiru ila maatha gwe nyama kyekusinga okuwomera mbusi yamubuuza nti thumma yasiru ila maatha bwomala okubirya nebifuuka ki wamma bwomala obirya bifuuka ki naawe bikulemeredde oliyo muga nti ilama kad alimta ya rasulllah bifuuka ekyo mbaka kyomanyi naawe kyotegedde kitegeeza nti mwemuvaamu obuki mwemuvaamu obukyafu kaakati si mmwe bamutaharuun mwemuvaamu obukyafu temuli bamutaharuun abali pure you are not pure tegerekesa bulungi ekyo kimu ekyokubiri mwemwina obukyafu oba zunubu oba obyonoono mwina obukyafu obwaki ibunu masud ibunu kathir kyava agamba mu tafsiri aya eraga nti laisa antum ahala dhunubi walmaasi si bebammwe bamutaharuun bananyini byonoono n'obujeemu nagamba nti humu lmalaika almutaharuun humu bamutaharuuna bemalaika era bebatuuka nekukwata ku lauhu mahfuz aya eyo n'obutuufu bwayo teraga kurani aya eyo n'obutuufu bwayo teraga nti ama hadithi zonna ezesembesebwa ezesembesebwa ahadithu daifa hadithi nafu wala nastadilu bilahadithi daif fi mithili hatha tetwesembesa hadithi nafu kubifaako bwebityo kati nekibeera nga tiwaliwo obujulizi butuufu si mu qurani si mu sunna bugana mukyala ali mu haidu kukwata nakusoma ki kukwata nakusoma qurani
wadenga wali mwanji wane Uganda ne watari Uganda kati toku atakula ya maswahila mtaharu toku atakula ya Uganda wangi nende sebu sibi tufu obujulizi genda bobo ya garebi ntuwebi nebi gani bwa genda obisomebio na obujulizi wabio mumawusuatul manahi ashawaiya echa Abu Usama Salimu bin Idi alihilali tegele kisaburu unji wala ilmu inda Allah garudi zaachi za kulengere nu waguru agamanse salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salam shee ndio mwami wangu simu siyamu ayo kwanza nikana yenga tuku 0% yemfuna kati mwiku fukura kutu 50% tata wangu ya kwa azamu se kwa msaji ule kati wa msaji ya ngamba agaba agaba wa msaji ya gano usia muka angaba anti no kumwe mwo hote chee kwa yetia kwa hivyo chileke kwa nizira kwa kama chee salama ni kwa rapa kwa kwa chee ni no msaji ya siku sija ya ye agamati abana wawala bange nze abana walenzi kabiji ya makulu wa sunetini ya miyoka wa sunetini ya tata wa miyoka pini awala yagawalila abange wa sunetini usia shefi korentia akulu wa ilmu inda Allah nasalu Allah an yahdiyana للإيمان الدعاء إقامة اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا مجيك واتكن اللهم اهدنا ويسر الهدى لنا قام بانقا مصولازو قام بانقا سبع الله اللهم اهدني أي الله ننغم يابوب ننغم ويسر الهدى لي noburunga mubungondeze baganda bange amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi omuntu yenno muslimu ateke duwa kubira anga kiriza Allah atenga kiriza mubitabu bye ate mungeri ya yenja ulonga kiriza mkuruan banyi nasi alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi huda lilmuttaqin banyi naze Qur'an yeyo teri mukubusa busa ekisoka nti ddala eva wa Allah ekyokubiri n'ebirimu mazima era it is a guidance kwekuruŋŋamya kw'omuntu yenna alimu akati Allah subhanahu wa ta'ala banyi naze inna hadha alquran mazima Qur'an yeyo yahadi erungamya lilati hiya aqwam inna hadha alquran Qur'an yeyo jemulaba yahadi ebayambo kubarungamya lilati hiya aqwam eriyeki singo kubanga che kitukiride yaqulu lakunna Allah subhanahu wa ta'ala abagamba abakyala mwe abasilamu babere bana ababuuzizza ekibuuzo kino oba abo abali eyo abawumpuguma mu basajja abo Allah abagamba si nze mbagamba mu suratu al-mumtahina
aya ya kumi, aya ya kumi, wakati wayo Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba ti Allahu a'lamu bi imanihinna, Allahu a'lamu bi imanihinna. Aya nungira jiso manga jiso madirect kumu waromu rembe gulu tetweta agafa abantu okumanya muri basilamu dala oba temuri basilamu tetweta agakumanya na ya Allahu a'lam bi imanikunna babereba na ababili ababuze kibuzo kino oba abayeyo enamba mpitiri verimu basajja abapatali basilamu ne Allah ya manyo badala muri basilamu Allah ya manyo busilamu bwa Allah ya manyo busilamu bwa mwe. Echo mukitegedde? Amanyo busilamu bwa mwe simu dala Allah. Kubanga ya manye kiri mitima jamu. Tonyonjolaga tofayo. Tewali wa mweta avu wa kunyonyola. Wadadi wa pita eno. Na enzo kwa labandi musilamu. Wadadi wa pita eno. Nzadi musilamu. Omseje ya panabamu. Panabu wala goya ngamba matuari. Baritu wa gabana. Tonyonyola. There is no need. Febe wewe nyonyole late tuwagala kumanyi. Wabula Allahu a'alam bi imani hinna. Allah ya manyo busilamu bwamu. Echo mukitegedde? Echo kubiri. Yagamba fa in alimtumuhunna mu'minat. Omuntu yenna alina mwannyina. Omuntu yenna alina omwana ow'obuwala. Bwakakasa bw'aba amukakasaako nti omwana wange ono musilamu na muzala musilamu era mwana muki omwana wenna bw'oba weekakasaako obusilamu omukazi wenna bw'oba weekakasaako obusilamu fa in alimtumuhunna mu'minat Allah yagamba ti fala fala kiri haramu kiri haramu haramaini kizira n'okutta kitta muwalawo la tarji'uhunna ila al-kuffari tomukkirizanga kugenda wapita kitawo gogwe yazalukuka yakuzalukuka lwaki fala tarji'uhunna ila al-kuffari tokkirizanga mwana wo kugenda wa musajja atali musilamu nawo omuwala eyeekakasaako obusiraamu bw'oba omanyi musiraamu veewa pita toyina kyokolayo la tarji'uhunna ila alkuffaari abawala abasiraamu temulina mugabo eri basajja batali basiraamu temukkirizibwa kubeerayo lwaki Allah la hunna hillun lahum yatandikira kumwe la hunna tobanga kaisa tobanga ko safia zaina tobanga ko la hunna tobanga ko muwala wenno muslimu hillun tobanga ko halali lahum kubapita na ba joseph tobanga ko halali jibali okuziza kwako okuziza okusose la tarji'uhunna ila al-kuffari okuziza kusoka okuzizibwa okwakubi la hunna aisa omwala yenna omusiraamu tabanga ko halali kati ate bwaba tabanga ko halali atakkiriza yabako haramu oli yetegerefu yatugana bafumbirwa naye osobola okubeerawo nga yuwa dating him ebya halali abigaani ate ozungayo mu haramu la hunna hillun lahum okubeera naawe mu ngeri eya halaali ng'akuwasizza mu bakadde bo maaso ga Allah kiba kifu
omwala ye nomu siramu, mukazi ye nomu siramu, nga pita we atali musiramu we yagenda mubazadde be abazadde ne bamugamba nti wamma tekira buzibu n'ebintu katubirye ne balya akakasente byalimu alimu haramu kuziriza kwa kumeka naleta okwokusatu nga tannava nawo naga nti wala hum naafubutuka eno mubapita luli afubutusa mubayisa nakati mwebayisa mukimanye temubanga ko halali eribapita buyamala naleta nagamba nti wala hum nebapita abo ba Joseph abo wala hum yahilluna lahunna tebabanga ko halali eribayisa kuziiza kwa kumeka asiba biki bino asiba abo kubanga ba mitima mitono nnyo anjagala ati bamulimbye lavu anjagala yasubiza ati tugatende tumuwa budde bwe baba bagende wakitawo ne batwala y'omuntu wa atuhum وآتوهم ما أنفقوا كنت باوا يوم تبدز يو نبي باري تيوامو يتكا تي سون دي تبوزي تتوا غالا كماني كاكا تبعي سبا كوريبا تيا الله بقول يمو بابيتا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن مبسلامو ممكن موسابا قزاب wala junaha alaikum tamuna tamuina musango kuwasamu wala avudde avudde wa pit petero namgati mukuru wadetwa Allah ilo yango bayo abasilamu kuwasaba kazabu abavudde bo bajoni bajoni bebali batwara ate mubawasamu ngari ntufu إذا آتيتموهن أجورهن سجوني واكم يمبغو أزابوزا غاتكوفو تيوا جوني كاكاتي جانغوي وسحاف أدامو كمكوبا نيكام بيا نومو آما هاريجماتي ما بيا نبي لابو نابزد نوبا وا ولا تمسكو بعصم الكوافر بوتا يونغي لزواليو مكافيري كبيرالي ساسورا واسألو ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا chenja garamu ayenu mwababu ziza Allah ya gama tithalikum hukumullah genda akoko koke gendereze thalikum hukumullah abasilamu abami na abachara thalikum hukumullah okukulamu lakua Allah tikulamu lakua angi wa Umar sikula mula kwa abantu dhalikum hukumullah bakazi mwe bawala mwe dhalikum hukumullah oku kwe kula mula kwa Allah yahkumu bainakum Allah wala mula wakati wa mwe na yara mula watio wallahu alim temunyo nyora nyo ati omanyi yangamba yasubiza twala tugende wallahu alim wakati mukulamula bwatyo muyitirivu wa kumanya byonna byoparanya wallahu alim teta akakunyonyola muyitirivu wa kumanya teyakoma kwecho yaganti hakimun ntero kunyonyola ekigambo kino nengamba yateeka ekintu wekisani de yabagoba mu batali basiramu nga kye kituukiridde ekituukiridde ekituufu ekirungi kye muli bakazi mmwe abasiramu b'omulembe guno abakyala abasiramu hakimun wadde mmuwafalira pa ajja kusiramuka watu watugende oyo gwola batalina buzibu nnage nonono hakimun nange no yeyisanga musiramu oyogora
muve mu basajja abatali basiraamu, muve mu basajja abatali basiraamu. Seka ata abaana duka jambwa, duka jambwa, wetaase vva ku baana. Eyo nsonga teyita mu maaso ga Allah. Allah nalemerawo nti nali nzaddewo abaana babiri, teyita. Vva mu nsonga ekutuusa mu maaso ga Allah. يوم لا ينفع مال ولا بنون وليولنا كل ويولك الدي كديجا وليولنا كل ويولك الدي نغتو جيندا غسي وانا مالي ودزد الله بوانا باكو فنانو كبيراو تغيندا كتنريدا يكو بيابان بباري بيرا باكو بيرا كبورونا مبوريكو bali kugoberera weta seva mukibambulira muve makaga abatali basiramu muve yo siwamu saka abasajja basiramu tebalabika sigala ngoli muwulu umuteka wobu kwa kulizo kati batufere tulagewa mbo yagala olufeno mbo yahaya kuwowe bwali wo mfunya akaya nakuwowa alikuwowa bwali batakuwoya bera wo mpaka lwolifa. Muve mu basajja abatali basiraamu. Abawala ba busiraamu, muve mu basajja abatali basiraamu. Ate ekibuuzo kyabadde ky'abasajja. Nammwe abasajja bwe munaabuuza nga nammwe mbanukula. Ntegerekese bulungi. Muve mu basajja abatali basiraamu. Muhalali Allah yabagana. Kati ate abaliyo fil haram oba mwe tubogere kutugwa abagambe tutya ayina pita we yamwendako songa ne bwaba oyende bwaka Abubakar yera na kisigala kiki nawe kisigala kifu naye mupe mbasajja abali haram kitawe yafa nga kukolimiridde era osuubira kufuna mirembe era n'osigalayo tata oba anyiganyige nze ndi mulaavu afe afe bibye ne kitaawo bwe yafa wasigala teweebuuliridde na kufa kwa kitaawo nga Allah yatta taatawo liyabuluwaki akugezesa onoolongosa emirimu gyo naye paka n'olwaleero oke ne tata yafa nkolimidde anze alukuse naye nkyabikka Petero bikka. إن الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم ريند بملائكة ربالي جوكو نونو مويوغو نباكو سانجي وابتا باكوبوزة تلواتشوكو فاكوكو سانزي وانو نقابواكو يندكو تيكا تيكا نأسا جولي غامبا الله نقومسينكا نمبيريو وبنجبوا يبوزو سيئ سونغا جيندي wabula ekibuuzo ekimu ebibiri ebisatu ebitaano bwe kiba kitegekese n'okifunamu ekyokuyiga kyekisinga okubeera ekirungi temuwandiika birala katusugira tufaafaagana na bino ebiriwo Allah bw'anaaba atuwadde obulamu insha Allah wa salli llahuma ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim subhanaka allahuma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.